Breaking news, breaking news, breaking news! Munauganda, ku luno omusiru tegeera, gweomugezi wabuuka dda. Breaking news: omuferesuuti aggyeyo omusango. Kikulaga ki? Kale wadde aba NUP babawa n'obusiru, bakadaama babawa n'obutategeera nti bokisi zabawunza emitwe, babawa n'obutategeera. Bakadaama, ku luno mutegeereemu, ku luno mugule ku bwongo obutono. Era ndayirira buli omuntu eyavuma Ronald Mayinja, eyavuma Bajjo Events, eyavuma Abasajja Mivule, eyavuma Badokita T nti tuli basiru, gwe musiru, kuba ffe twakusooka kubuuka, naye gye tuli ogenda tusangayo. Nebaza Pasita Fiona Gasaana okunsabiranga, nebaza muwagizi wange waba UK abambeereramu ne mumpa ku soda. Mwebale, munzizaamu nnyo amaanyi okusigala nga mbulira ensi amazima. Era nebaza abantu mwenna abakyuse ku lwa Bajjo Events, kubanga muli bangi musindika testimonies ku WhatsApp ne ku email, kubanga mwanzuula nti sirina kigendera kiwe eri Bobi Wine, sirina kigendera kiwe eri President Museveni, wabula Katonda yantonda kwogera mazima. Ekibi nsigala nkiyita kibi, n'ekirungi nsigala nkiyita kirungi. Bannayuganda mwenna mwenna muwulira ensonyi okuneetondera. Nabagamba nti ono ddiikuula, nembaga nti omusajja yenoonyeza bibye, zi birthday azikoze. Kati gyo yaleese ekimotoka nga ne Ronald Mayinja egisinga ebbeeyi n'agiyita bullet proof. Ogumotoka gwe yaleese tegusuka miliyoni 350, n'agamba bagusonze, kumbe yagwegulidde. Bobi Wine ali mu nkola ya kipasita, asolooza, naye nga babazanyira ku mutwe, ali mu dingidingi doole. Kati atutte omusango ng'amanyi talina bujulizi. I told you earlier, talina evidence. Namubuuza nti alina ba polling agent ekoboko, ekalamoja alinayo ba agent, embala yalinayo ba agent, abakusipoza bamuwanga sente nga banzi be. Ali mukukusa babi, ali mugula mataka Luweero. Mwabanaku bafa, famire yaba Edi Muto babonaabona, banubiani babonaabona, abaana babakawuma baliita Nabukenya, bafulanka abafudde tasobola kubasondera sente. Kikulaga ki? Ti politics is a business. Gwe masiikiini akera okwasamira ku Facebook, gwe omunaku alaba vidiyo eno, genda okole. Munaku gwe, teri agenda kujja mu bwavu. Munaku gwe, weesige Mukama Katonda Yesu Kristo. Bw'oba okkiriza mu Yesu Kristo, ye mununuzi wasookera, ye mukwano gwo n'abaana bo. Bw'oba okkiriza mu Nabbi Muhammadi, ye mukwano gwo ne Katonda wo Allah, era yakugenda okutegeera by'olina okukola. Mujje essuubi mu bannabyabufuzi. Nsi banki bagamba, naye muganye okuwulira. Kati mulabye nti aggyeyo omusango, abamalidde obudde, bonoonye obusente, ate agenda kusasula okuwawa ebintu byatategeera. Nze Bannayuganda netaganga bakuba miggo buli ku makya oba mbayirenga mazzi gokya kabina, muyige. Naye ate ekinsanyusa, abangoberera bangi abayiga. Nze manyiga abantu ge gankuuma. Nze nziga nembabuusa nembaga nti ekisajja kifere. Mu bayimbi teri muntu asinga Bobi Wine bufere nakulimba. Yeefula nti yejjajja w'abayaaye, ali mu kuttisa baana. Nze singa tebirimu kufa kw'abantu, singa tebirimu bantu kusibwa, singa sikola bividiyo bino, kuba sirina kyembifunamu, teryansasula. Eh? Bwebina okuwuliganiza amaanyi gemukera nga mugamba nti Bajjo used condom, dumped condom. Nze sirina gwenkolera. Museveni si mukama wange, Bobi Wine si mukama wange, nze ndi self made. Nobody will or ever or can use Bajjo Events. Guno omutwe si box ku byamu akafaananyi. Mukimanyi bulungi, nze nazimba People Power ne ba Full Figure, fe abagiteeka ku maapu. Kakati amaanyi ge twakozesa nga tuzimba People Power, ago amaanyi singa tugateeka mu kintu ekirala kyokka, mu bubizinensi bwaffe oba ebintu ebirala byonna byetukola, olowooza tetuba wakabi? Muve mukulekanira Bajjo. Olekanira Bajjo, Bajjo tasobola kubulwa kyakulya. Kati gwe alekanira Bajjo nti used condom oba dumped condom, nze bwefuna ekintu kikwatirako wa? Congratulations, basajja mivule, you deserved it. Wayiwawo omubiri mu kaseera akazibu n'otyoboolwa. Nebaza Mukama. DJ Michael, congratulations. Aganaga, congratulations. Dr T, congratulations. President Museveni, yeyo enkola gyolina okukola obutalimba. Ne bagamba nti abantu bakola basiimwa, nammwe batannaba kutuuka, ebyammwe bijja. Small access, ebibyo bijja. Kyemmanyi, gavumenti esobola kwerabira buli muntu atanafuna kintu. Ogenda kufuna kyofunye. Eno gavumenti yiyo, ate gavumenti eriwadinga gavumenti. Njagala mugyewo akagamba kagamba nti Museveni akozesa bantu. Nze Museveni tankozesangako, nze newa omulimu. Tondabanko nakifaananyi kyona na president, kubanga ekirooto kya President Museveni kukolako nabajja amanyi ennaku y'omuntu, naye saagala kwecommittinga kukolera gavumenti. Nze njagala kubeera freelancer nga nkuwa amawulire amatuufu. Museveni bw'akola ensobi nga mwogerako, ne Bobi Wine bw'akola ensobi nga mwogerako. Saagala kubeera attached somewhere. Era ng'omuntu nkusekerera nyo agamba nti Bajja ali used. Siri used, my friend. Kino ekintu kyenkola kyange, nkijja ku mutima, nkyagala. Nkera nendikodinga video ono wentudde, tolina kyonsasula. Mwe abanaku abalaba vidiyo zange, njagala muggyemu ekyokuyiga, muve ku bano ne bakadde abo abayiga beggalira mu kisenge ne bazuuza. Waliwo abankubidde jjo nga mbabuusiza ekimotoka. Mukatonda mugulu, Bobi Wine oba njaga oba ddalu oba buto oba busiru oba butategeera, nze simanyi kyaliko. Nalyoka asiriwaza abantu bunalese emotoka bullet proof nefuuka emboozi. Yabadde ayagala kubikka musango. Kakati mwena mwena agenza okugjayo omusango nga mwakakkanye dda, mwawungidde ddala ku mmotoka n'emmeeri. Emmeeri gyabadde yewanyisa eri South Africa. Kwegamba mwayingira ebintu byomuyita struggle nga temumanyi kyekitegeeza. Kakati mwa muzanya buzanyi wabwe, nze sibaganyi mulye sente ne muba sente zammwe zammwe wa musolo, naye saagala kusibisa bantu, saagala kuttisa bantu. Bobi Wine, Bobi Wine, nkuvuma kubanga nze nkumanyi mu mutima gwo, inside you oli mu kiwaani, oli mu kiwaani. Kino ntekawo n'omukono ogutema, natekawo omutwe ku City Square nti bwoli wangula. Kati Bobi Wine, obanga toli mu kiwaani, oyagala kwetayo bu violence, kuba ba sponsor w'abasiyazi bagamba genda okole chaos tujje tukuyambe. Kyoyagala Bobi Wine abala kimu, kuyiwa musaayi. Naye Mukama yanteekako amafuta n'amaanyi ag'okulwanyisa enjaba ez'obusaga, ag'okulwanyisa obutemu. Mwenna mundayo mu kampeyini nga nze nsinza okucondemninga violence. Ate vidiyo zange nina omukisa nti zitambula zokka. Bangoba ku Facebook naye ninga atavangako. Obeera mu ddiriyo nondaba, tolina kyakukola. Bajja omulaba buli woyagalira. Nze nerowooza nenga kati kambayo, kati kambaleke. Nze nalwana neŋŋamba, Mukama, nteekaako amaanyi, nteekaako amaanyi ga Yesu Kristo, nti enyamba z'omusaayi gwo mbuuse abantu bano amazima, baleme kufa, baleme kwetema. Era Mukama nkwebaza amaanyi ge wanyambaza n'abantu be twakola nabo, neoteekako amaanyi Uganda ne batayiwa musaayi. Ate Uganda tegenda kuyiwa musaayi, temugenda kuyiwa musaayi nga nkyali mulamu. Mpozi banzite, kubanga nzija kujja mbabulire nga ebintu ebituufu. Nabagamba omusajja mufere, ali mukola zi birthday. Indeed, bwobanga ddala olaba vidiyo eno ng'oli mu struggle, ofunawo happiness enjaguza birthday, ofuna happiness esiibye abaana bo ku nnyonyi, ofunawo happiness egula emmotoka empya ddala ng'oli mu lutalo mu Uganda mbi. Uganda embi nekukkiriza okuvuga emmotoka ez'ebbeeyi neyita ku airport nejja n'ogifuna. Uganda embi, abaana bo ne basiba ku kisaawe nga bazunga. Uganda embi nokola zi birthday nogenda ku lyato eryakabenje. Mu indeed, Bobi Wine is the chief marketeer of NRM government. Bobi Wine ye symbol ya achievement za NRM government. Terina democracy ekuleka n'okola by'oyagala, ogula emmotoka ez'ebbeeyi. Ensi erimu ssente, tosobola kupurchasinga emmotoka ya bukadde 350 n'olimba libaati bagisonze. Naye nga Bobi Wine era nja Bannayuganda kino mukamba ggula amaaso, omanyi mwe mulabira wala. Bobi Wine omulimu gwe ogw'omutwe ku marketinga gavumenti ya mwami Museveni psychologically. Kati fe abamanyi reverse psychology, bino fe ababikkulirwa, kuba tufe tuli ba mwoyo. Bw'ogamba nti Museveni mubi, nakkiriza n'ovuga emmotoka ya miliyoni 350. Museveni mubi, n'okola birthday party. Museveni mubi, abaana bo tebava ku nnyonyi. Museveni mubi, ozimbye amayumba, olina amato. Kakati gavumenti ku mulembe gwa Amini, ku mulembe gwa Amini gavumenti zayavuwazanga aba opposition. Bamuseveni baliranga ku nsiko. Kitegeeza gavumenti yeniyane mu nnungi. Era nga Bobi Wine gwe chief marketeer yawaayo, lwakuba nti bino ebisa abantu bali mu nnaku, abantu obwavu bubaluma, tebabiraba. Naye kati nga nze Bajjo Events, omusajja omusunsula, omusajja omukenkefu, omusajja kakensa ayogera amazima, nze nyinza obibulira abantu. Bobi Wine, weesonyiwe Bannayuganda, genda olya sente zo ne babi mwebike, mutulekere ennaku yaffe ne kafe abonaabona, twogere ku bintu ebituluma, kubanga goli ddiikuula oli mu kiwaani. Waziyiza abasajja abaali basobola okuleeta kyenyi n'otekawo olugongo bwoti, balowooza nti olina kyoyinza okukola, kumba oli mu byakiyaaye, kumba oli mu byakifere. Kasajja ggwe, naye njagala owangaale olabe ebigambo byange. Abaana bange balisanga ebigambo bino byenjogera, ne basuubi balisanga ebigambo bino byenjogera, nti waaliyo omusajja Bajjo Events yabuliriranga taata waffe amazima, n'alinnya mu biwaanyi bwe n'ataasa abantu okufa. Vidiyo mpanvu, nyinza okwogera paka ku makya. Kale musharinga eno. Naye Bobi Wine, tuddamu tusiriwalira kuva mu bintu ebyekiyaye byo, va mu bintu ebyekiyaye byotukolera.